Tushime Enoko w'emyaka 17 yasangiddwa nga tiddwa era nga afumitiddwa ebisomulago ng'akigambibwa nti abamusobe badde bagala ssente zabadde nazo zibadde zimusasuddwa gy'abadde akola era ng'okumuta bamusanze ava ku luzzi okukima amazzi mu kiro ekikeesi z'olwaleero. Baamugwiridde yabadde n'akaana akanne weekali awo yadde ava ku luzzi saba nga mweyaka wongeezi. Tuzwa abatemu ne bamugwira ne bamutta. Muvubuka omu yasobodde okwetaasa n'adduka n'abalemwa kati gwe kuzingizaako oyo omu. Kigambwa nti omugenzi ne munnakawungeezi k'eggulo baakutte ebidomola okugenda okukima amazzi wabula baabadde bavaayo ne basanga abavubuka bataano ne batandika okubakuba ng'oluvannyuma munne yasobodde okudduka nga bwakuba enduulu ono gwe basse ne basigala nga bamukuba ne bamusuula mu kibira ekiriraanye omugga n'abakazi ogwawula essaza ery'essingo ne buweekula. Sanga abasajja abadde bataano abanna ne bamukwata okutaano n'angoba. Ngende waka ngamba we waka badenga ndi waka ngabaze ngani ba nanga ba mama abasajja babade batuse naye twishime bamusigaziza koza abasajja ki nagame bade batano yo murana ndemera konanziruka ninzirukira mu bitoke bya mwami Spencer. Okusinza kusonya na Henry nga yabadde n'omugenzi abavubuka ababalumbi babadde besabisa ebikooti ku mutwe kwe kukwata munnego yabadde naye kyokka alina abeesimatulako n'adduka okubuulira abawaka abakeeredde mu muyigo ng'olaba muntu atamba naye ng'olaba ebikooti nga bye bitambwa naye nga tolaba muntu. Ku mulambo gwe basanzeewo obucupa bwa kamulali gwe basoose okumuyira mu maaso n'oluvannyuma ne bamufumita ebiso ebyamuse nga balina akacupa ka kamulali ke basoose okumuyira mu maaso era tugenze okujja tusinganye siitaano we bamutidde ne bamutwala ne bamukweka emabega wa kalitunsi. Ssentebe w'ekyalo kino Sewanya na Federico ategeeza nti abasse omuvubuka ono babadde baagala ssente. Abadde ne ssente mu mpale kirabika bwe baagadde bamubbeko babutwale. Abatuuze ku kyalo kino basabye poliisi okubayamba kubanga kati omugga guno gufuuse katiro kubanga ono muntu wakuna ngattibwa mu kifo ky'ekimu. Ffe tusaba poliisi tuyambe kukwata abavubuka abo abanywi b'enjaga. Poliisi erese embwa y'enkonzi y'olusu okubayambako okuzuula abantu abakoze ekikolwa kino ng'embwa eggukidde mu maka ga ssentebe wa LC ey'okubiri Musa Mukasa era mutabani we Kayiwa Abudu n'adduka. Abatuuze bamugobye emisinde n'abaleka kyokka nga nyina ategeeza nga mutabani w'ono Saka Peter waliwo banna abamukyaliddeko nga bandibanga be beenyigidde mu butemu buno. Oye najja kutwalira amateeka mu ngalo tujja kumukwata kolenga eteeka we liragira muwulidde. Bakuteyo muvubuka Katongole Paulo nga bamulumiriza okuba mu lukwe luno. Naye nze sina kyemmanyi era bansanze ku mirimu gyange. Oluvannyuma poliisi etutte omulambo gw'omugenzi mu ddwaliro lya Kiganda Health Center 4 okwekebejjebwa ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Musa Kabogoza yakusakidde Green Club KDTV 1.